Mwasindi se delegation ni bana Uganda ya bantu lukaga actually to be specific ba lukaga mu mukaga 606 bagende Dubai batukikire mu lukungano olukwata kukogera ku butonde bwensi Uganda ne bweri mu bizibu byayo nekibera nti buli mubaka yagendeddeko I think I have the details buli runako jibaita pa DM afuna obukadde bubiri mu emitwalo nsanvu mu esatu mu kakaaga bajja kumala ennaku 13 kati ali eyo kubisamu obukadde bubiri mu emitwalo nsanvu mu esatu mu kakaaga okumala ennaku 13 okumala ennaku 13 nga ezo ze zigenda okukolebwa naye nga amawanga gali amagagga getufukamira okutuwa obuyambi agamu gaweereza abantu babiri delegation inene nnyo bantu bana okujja chichi mwe chichi mwe how chichi fact walone gwanga elimu lwa kuba ndiye David lyata de president wali mukatu olwokubeera nku delegation je basinse tawera na bantu 10 kulikava mu family ye Botswana aha exactly we Botswana ba yes, mukatu yes ali kukatu olwokuba delegation je yasindise kuliko omu kubana be ondaba naye nga abantu abo tebawera yadde nabigi naye fo olwaleero okuva e Uganda nga bali mu lukaaga bayisa ne parliament tuli abaka 55 by the way talk about ate na wadde sikitunuulidde delegation yaba na Uganda yagenze esinga ne parliament naye mbu mu ababaka kuliko 3 mwa oba mwana mu babiri so kakati ekyo kyonna ngo kitadde ku minzani ebanga egwanga lyaffe tujjukire bulungi olero liri mabanja amayitirivu olumosi ugenda ndoza mu trillions olumosi tukulozinga olumosi trillions 10 kubanga bw'oyingira ekinana n'okusoba kitegeeza ebibalo ebinavayo Bank of Uganda ngetegeezeza taka tuyingira olumosi trillions 10 too much olwaleero bw'otuuka mu makubo gaffe embeera olwaleero disitulikiti ez'enjawulo zisaliddwako olw'amakubo okubeera nti gaguddemu olwaleero bw'otunuulira amalwaliro embeera gye gafaananamu nga teriiyo ddagala ng'abasawo si basasule abasawo beekalakasiza wabirabye ebyabadde waffe Luweero ng'abasawo abakola mu mochale bakutta omulambo bagusudde ku disitulikiti nga bagisudde ku disitulikiti naye ng'omanyiko kiva ensasula yaabwe mbi ate nno nga babanja emitwalo 9 exactly sente entono naye nyingi kubanga embeera abantu gye bawangaliramu nzibu olwaleero bw'otuuka ku masomero gaffe nfaanana gye gafaananamu so bino byonna bivudde mu kubeera nga ekifaananyi ekinene ekiva waggulu mu executive olwaleero ekulemberwa mu M7 agimazeemu emyaka kati agenda 40 naye nga bobe nyini ensaasaanya kati n'abaana abalala zino zonna kuba delegation kiva mu kubeera nga bannaffe ekifaananyi kye bawa kuba bagamba ennyonyi enkulu yeeyigiriza ente olwaleero okubuuka olwaleero tunuulira engeri executive baministers engeri gye basaasaanyamu ssente engeri gye balyamu enguzi olwaleero nga mu ggwanga lyaffe tulina be tuyita ba fake and bakwaka investors olwaleero mu ggwanga lyaffe notunuulira ensimbi kati notunuulira lwaleero supplementary yaize supplementary budget ya 5 point n'ezigwamu over 5 trillion that is a lot of money ate nga supplementary eze nga ne financial year tetunaba yadde okutugenda kumalako mu mazi second quarter egwako mu December ono kitegeeza wakyaliyo supplementary zendala ezigenda okujja mu third quarter mu fourth quarter kuba supplementary zino zitera kujja mu third quarter ngegwako oba mu fourth quarter awo naye eraba embeera mwejjidde olwaleero naye bino byonna bikuzaayo mujjukire bulungi eggwanga lyaffe nti obuli bwenguzi bumazeewo ebitongole byonna this is total corruption buli bwanguzi olwaleero abasi aba Katikiro waliwo yali ayogera n'agamba ekigambo ekyo mukisiiga akazigo obubbi ne mu buyita obuli bw'enguzi so ndowooza kituufu ekigambo